Ate mwatu ensonga ya mafuta ekute wansine waguru oluvanyuma te baba student abenja ulo eranga nabana abamu kumasomero agenja ulo bavudeyo bone bagamba anti febya fetebiri muku sasula erebya fetebiri mutibu habura wabula tuvudeyo kwe kalakasa eranga tulagira European Union yeyongerere dala okwata eremese jeno Museveni okubanga te asima amafuta aba student bano batandise okwekalakasa na yembagira womu bunambiro police etandise obayisamo egali era netandika okubayola naye nga abaana bakumba bagenda wali ku European Union ku PROJOURN media gwe najo sinzira kubanga kumukutu kuli kugamba fetwe wayo kubanga tukuwa updates zona zigenda maso mugwanga area Uganda na gamba video sokanga jilaikinga atemwa tunoji uliriza mpaka lweguwako olono commentinga endowoza yo ensonga ziba za maulire atenga Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia mwemoli big nyo kubanga te mwewayo kubanga maulire mugaja wanobulivanyuma lwasawe mu kumukutu ogwa PROJOURN media ensonga zikute wansine wagulu eza mafuta ngate mwatu wiche wedde twalaba abaana bali basasulibwa abaana ba student abato abali mu secondary baletebwa okubanga bekalakaasa ne tulabako na abakulu abamu mu prison abali bavayo okubanga te bonna bazze bekalakaasa ku nsonga ya iyo kubanga eganye tibuhabura osima mafuta bano bali bagamba iyo eve mu nsonga za Uganda na yate mwatu olwalero akabina kalala eranga kabina kano mwatu kabana Uganda abatufu obaba yite the real sons of the soil bavude yomatu nebatekawo embera nebagamba nti ensonga ya European Union eino gendera dala maso teri kukiriza tibuhabura sima mafuta nga wacha aliwo chebaita okutulugunya abantu oba human rights violations ne drones okuwamba bana Uganda bolirucha ekintu kino atemwa tuchiretede polisi okuvayo olwensonga nti tekiri mu munene nomu kwekusala one batandika okuyola buli muntu ne batandika okulola buli yekalakasa abana baba yode kufako obufi na yenga tebo toba nyumize vyo boba gamba teri kusima mafuta teri kusima mafuta eranga baina ebipande biliko Stop East African Corporation ni Stop ESCOP ngobusungu bwerere ebipande bili mu banga nga tebali mu gwanga eria Uganda polisi yezo bye nabo ngeyola beyola na yenga atemwa tubo ensonga bali siriasi bagambira dalate teri kusima mafuta futa what about human rights see wosoma kubigambo ebili ku posters zinoba zino zi plus cards atenga bo basobodo kubanga police bakwata mu omuntu na inga ate wotunulira ebiyise emabega teri no omugwe bali bakute kubali abekalakasa kubanga wali wo neridika neridika ya police ya patrol yaliegeza ko bakulembera na yabalero bo bakwatidwa omukulu kyagulanyi yavayo n'agamba tiguno mwaka gwa kulabisa ebyaddala abasajja abalabisiza ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu o subscribinge kumukutu.